Abala bazwagala baby. Nonze guno. Chichi. Eyo sijagala. Waliwo londako nagamba, londako omuwala. Kandeeta emiguwa. Ng'omanya yakusiba kandeeta emiguwa. Nebwe abakazi bazira. Nze nina omuvubuka gwe nasambye naye omupiira bino byensamba omupiira. Bannange. Omuvubuka oli ekimanyi mu pula ayitamu. N'alagawa. Era ye ayambala buno bumaso tight. Obukoma eno. Busobola omukwatako. Akomawa. Ni lwaki obeera n'abantu abali imugundi? Wangamba wano wayina mukwano gwo baasiba ekyamuteesa kyekyo. Esiwegi. Nze mikwano gyange abasinga babaako obulemu. Ne bangamba muna gundi maatufuga okutufuga egyo gyonna emyaka. Nze nina omuntu muuli gy'abantu bano gwe batamanyi. MC Maria ki? Ti Maria ki? Yeesibamu Maria ki aba n'emisipi eki? Musipi kiki? Ye kennyini. Nedda bannange. Nedda. Bana abasaaluuni. Bannange. Mwenna balina saaluuni. Kiki ekyo? Bali wano nga mulina saaluuni. Kati buugi bwe mutandisa oteeka mu ntwe. Eggwanga emunalitambuza. Madamu sooka ojje omumanja omutwalo. Sooka okime omutwalo. Sooka ojje madamu. Naye waliwo bye tutagenda kukkiriza. Sooka ompeyo omutwalo awo. Jangu maama. Kankuwa omutwalo osale ensale fe. Sooka ani alina omutwalo awo? Kati eyo style ki? Nasampa ku senta. Omanje wenfuluma ali ogenda kukima omutwalo. You want it now? I know. I can even give you 50. What's your number? So what is that style? What is that style? What is this hairstyle? It's for Balugwara. Balugwara. I know. Ewamwe yakatuuka. Ekyenini. Ekyeningo. Mingoni pingoni. Mamuke. Onyo. Kati oyo omulaba. Osobola omukubira n'omugamba, Kelo. Yanji. Tell me something sweet. Nakugamba sweet peppies. Vana, I like your hairstyle. I'm not that type. You are which type? You are which type? Sweet Pepsi. Okay, tell me something good, sweet. Something sweet. Something sweet. How much are you going to pay me? 10K. Kati oyo omusanga naye alina gwatambuza serebu. Ng'omuyaya abeera stress bannanga Akero takwata simu zange. Akero takwata. I'm going to give you 10K. Tell me something sweet. Alamiambamba. Something sweet in my language or in Luganda? In Luganda. Sikwagala. Do you know this? Nyankole. Do you know that? I did drink milk for that. You know this? What is this? Do you know this signature tune for Banyankole? You know that? I know. What is this? What is this? Kukuba ngoma. So what's your name? I'm called Ajuru Lucy. Ajuru Lucy. Ajuru Lucy. Okay, see you after the show. Yankubulire. I see you. Basebo ne bannyabo abakyala abali wano. Eggwanga lino omuntu yenna ng'ava mu north. Alua Koboko eyo yambuka. Togezanga n'omusuubiza ng'oli mukazi n'omugamba Bulayan ngenda kujjamu ku Lwomukaaga ekiro. Ayinza okukubira amasimu kwayo. Abalugwala nga musajja obeera n'omusuubiza n'omugamba ku Lwomukaaga nzija kiggwerumu. Oba oli ena kumande. Hello. Wanji. Hello. Malia. Ani ono? You don't know this Otiang. Otianga that you gave number on Vegas Kawempe. I remember Otianga. How are you? Ascali Vegas. Yes. It's a Friday. Why are you calling me? This is Ascali Vegas. Yes. Now, Hey. Malia. Yes. Auntie, you remember the promise,
Yes, I told you I'm coming on Saturday. Wagambye kumpaako silo ya lwa mukaaga. Ngenda kuzaawo sawa mukaaga. Kale. Ku Lwokubiri. Hello. Maria. Who is this? Askali Vegas. What is it? Otyang. Yes. Wasisuubiza. Okay, Saturday. Saturday. Kati ku Saturday kumakya saawa eri. Hello. Maria. Yes. Oliwa. I'm coming. I'm coming. Yangwa bambi. Okay. Are you going to use boda? Yes, I'm going to use boda. Don't use boda. Use a taxi. I must use a boda. I use a taxi. Nina tula chichala. Ogenda tula sisala. Totula sisala. Lwaki? Tula sisajja. Lwaki? Saagala onyigirize sintu eyo banange. Tonyigiriza sintu eyo. Kale. Omaze kunaaba bulungi. Mazo naaba. Okuusa sintu eyo. What soap did you use? Ditto. Use mukwano. Why? Ditto sikalabula. Kale. Tutaza kalabula sintu eyo. Kale. Oba tonatuuka wakaide dakika 2. Hello. Where are you, Malia? Ntuuse. Alua. Ndi mu compound yo. Compound? Which side? Mu compound on ku gate. Malia. Wanchi? Are you sure esintu osilese? Ngenda kusisabula. Uli musimu. Lubaga yesimye efunye omubaka munkubire engalo ez'amaanyi bannange. Abantu b'oku Vegas kawempe njagala okuddamu bategeeza nti ngenda kwesimba we Lubaga mu kalulu ka 2026 nfuuke member wa parliament wa Lubaga South. Era nga bwe naba mpiseemu ebimu ku bye natandikiddeko okukolera. Akabonero wakozesezza ki? Akabonero. Buli musiru nze nva mu Nuupu. Waliwo personal kabonero. Saawukana ku mugendo. Tegese okozese G-string genda weesimbe we Butambala. Okozese G-string. Ebimu ku bye ntandikiddeko okukolera abantu b'e Lubaga ndooza mbira bamaaniyu yagobye. Akabonero mpale. Kyange. Ekyo kyange. Wakoze mulimu ki? Wakoze mulimu ki? Maniyu teyagobye. Yati yagobye wakoze mulimu ki? Goma ebyo tuyita mu tiimu eyo koba. Omusajja bugenda bavuma bannaayo. Omanyi bano bebafuzi mugenda ne mujja ne mwogera. Naye obuvubuka bwa Nuupu eno bubaayo emabega nga kye bukola okubaddamu bannange. Akati owe nyade mtu kyasobola kwogera ku mukolo nga oyogera otya nabo bayizo siwuka empisa munnaayo gwe mpuga oyogere nga bafuuti soja we bali mpuga ayogera jangu ne banyabo bannamasaka mutukkirize twanirize member wa parliament okuva e Masaka omusiime musajja wa Kabaka Masayasi mathematics mpuga obugalo basebera banyabo bannamasaka bebaza bitano byaffe bubaye mabegeyo kademu kuyite babaye mabegawo nga bakwesunga dda basebera banyabo mukirize saawa eno yennyini agenda okwogera okusembayo ye musajja wa Ssaabasajja Kabaka omwami Masayasi mpuga obugalo era buba butono bannamasaka nsanyuso balaba era nga oyogera gwe twakkowa Masaka eno twakkowa sikutya kale mumbeera nga bweyimiridde nga tweteekera akalulu akajja ebitaano nga tweteekera akalulu akajja wali anoonywa pulezidenti omulonde musajja gwe omukazi atuwadde 10 gwe 100 tusaba omukazi oli mu kifo ky'okugenda mu nsonga gwozigendemu ono mugagga naye asoose tuwaako zino agenda kujjayo bando endala kimanyi agenda kujjayo bando ajjayo bando bando omulundi gumu bando emirundi ebiri bando esatu nze nkugambye etasiima ebula ajongera anyiigidde ddala toyanzeege naye saati yo ohaginze omukyala amabeere ne gakuyiikira musule bulungi Thank you so much. What kundi alwa? Aba ni kwate olukaaga luno. Nsinawe. Tozaagala ogana seni salamu kama zikubula omwaka guno. Sisola zikuwa obusi. Mpa nawe sijja kulonda otampa.